the program Zulu Amazima, wanakuchana ya fair Zulu Amazima Express, mbele wa mwaka kanda the unbogable guy, the guy that your mama wondi about. Yeah man, tuwele na mtasa kwa la Derek ya, gatu kukutana ya barabara kabisa, wa msobro kuongera kwa mtasa kwa la Derek kwa we mogoro. Yeah man, we tutuyo wetutambula na ye. Ala, sadaga. Saji mtu wafuna sende, katina kabuto sebu kagala kwa hivika sebu. Sende. Akawe atadulira mutaso kwa Derek rumu mwagala nyo mura bako na yemunja bamutuza omanyi sagala bata myachonga buchali nyo bamutuza mutaso kwa latele mweta mwasho nemuga baye bulije tulire linya mutaso kola linya mutaso kola walo manyo manyo ulira ulize linya mutaso kola no banya no walwa mutaso kola linya ngaliri mune guna fata guna. So we're going to travel and we're to do so. Mera umar kakanda the unbogable guy. Abantu abali Oman, abantu abali Abu Dhabi, abantu abali Qatar, abantu abali Jordan, abantu abali Kuwait, abantu abali Bahrain, abantu abali wherever you watch us from, Australia, Canada, Bungereza, America, Switzerland, all over the world. And see on us so like Jim Arayo because project all over that. Mbagala nyo mbagala dala mwe wale nyo kubanga munjagala nyo namwe na batanjagala namwe mbagala nyo because otherwise bobe romulunje bisere bisinga bakutebo olaba ne ba Yesu bani ba Nabi Muhammad bani bonabo na basinga obunji bali te babagala so it's not a must alumbuye chali wange kutumide ko nyo Fred Lumbuye kutumide ko nyo penge penge kutumide ko nyo nawe Edimeza ya kutubide ko nyo bale kunjagala nyo message mbula wa musi ndikira nyo message namungamba nti buli kimu kijja kwa bulungi ya kijja kwa bulungi ya kijja kwa bulungi otherwise yeah just limit your words mumanyowe mwogerere ebimu ebirala bye mutaogera ya tuleme kwogera bintu bagamba gumira government eriko jo yagale kusange ngoli mulamu so just manye bintu bye mwogera ya mutumanye bintu bye tuogera ebimu tubireke bwe tucho so ngabwe mbagamba mujukira program ya Sara mwana mwale yali agenza okuba ekyeyo tata nalya sente ze nawa siza mu step mother ebintu ebyo twali twabisolovinga nebigwa tanabadde ndiawo nenda ba abanange masimu Sara nga mpitanga nga mba umaru ato waguddewo olunabe come and rescue me because go want us aluli so I had to find out what is the problem abatajukira program ya Sara I'll refresh you back atono nyonge ndaba kujza ke mabega tulabe we byatandikira then oluvanyuma tukomewo to see what is the problem nze nabagamba banange osere bisinga omuntu obasajja na dalafi omuntu ayinza okukula mu myaka nenge ebirowoozo tebikuze waliwo ebintu bye tukola ne tulaba nga ffe abazadde bituswaza that's why I always tell people things first born wange bwe ndiba mpasiza nenzala first born wange simanyi kiki kyalindabirako naye ebintu bino bye tukola nga abazadde ebiseera ebisinga abaana babitulabirako and sometimes simanyi pictures kyebishedinga gye tuli so katuflashingako kawa katono nnyo emabega tulabe program ya Sara we yali then oluvannyuma tukomewo tulabe ate ekigera maaso Jona, sento badengo sindikira mama. Yeah, of course. Mama, bubango muwade sente tino tuka zentu, for example, vya kuteka mvulimi. Mm-hmm. Investment is na badenga zikulaga konti nova, sente tuka buwangamba mkule chino chachiru. No, abadenga just kala ndagala gakona ngamba mwana wange kati mposu wano. Nga manyi buli kimu kiri okay. Nga sindika nga mutima mugumu nga manyi mama kwensibidde oluwuzi. Buli kimu kigenda kugwa. Naye aboluganda mpulire naku ku mutima. Kati what happened? Because kati emyaka mukaga gino jonna paka lw'okomyewo tewabadde bizibu. Yeah. Obuzibu bubuze ng'okomyewo. Yes. What is the problem wano ng'okomyewo? Nkomyewo ntuuka. Mbuuza mama cheche liwo. Soko ndabe kubye wakola. Ebi akaunti sente ziri zitya. Eninilo njagala ndabe kubye twalima. Ndabe kigenda maaso. Banage mama nga ntwala nga ngamba mwana wange nali ntetenkanyiza naye nnimiro gye yandaga ennimiro gye nalekawo nga yennimiro eriwo enviiri zanzigwa ku mutwe ne mpulira nga nfa nawe okuze jjukira embeera gye twalimu tata nga ngamba zebyo sibimanyi mwabamanyi ngaweza mukazi we wa mami tebereza nga ndi wano ne maama nzaala tuyise munaku nnyingi tuyise munaku nnyingi nawe obitegeera Kuchara kuno, kuyo kuswazibwa, omusajja omukulu, olina oya
kuse atala uliro nyale yache bumalaya bosi tula okazindi geleju kusente zangu zijagala shoka kubuza ebi esente zisagala kumanya mu mkwano gwa mwenono nono ompulira sente zo mwana oli ogenda musa sulotia ogenda musa sulotia omwana omwana namuwerera na omwana naajira na atambula na agenda ebweru namufunira omulimu atika akati nyinenge lijengenda musa sulam That was the problem, the program. Tuwako mekereza nga mula vye ulu njinyo. Nti Sara bata ya mua polotie ya mua etaka. Na wade ndi yao, hata Sara nampitra mwe vintu vini. Nampitra mwe vintu vini vini njinyo. Vina ya gade program. Walo program wezi mbanzi gade wonga saga la kudamu kuziraga. Na because of the circumstances, nengamboke. Bino wembe kolera behind the camera abantu abamute mujabitegira. That's why, ndi ya gade, bine vino mbibalage. Nti ya okay. Vino na vya jemili. Program nyingi vyo wetuko la nestaba langa. Because imbanda banga they are boring. The bidi compact. Vino mija gamba. Te vino mga vingi nyo. So vingi nyo gyan kola ni ngamboke. Katu vimalire yono. But wale vya program zenda banga zi igiriza. Ni ngamboke. For the sake of umuntu okuyiga. Let me show this program. So kaso kembuze mama jeva leko. Obula mwebanga liva dedeno. Obula mwebanga chi. Zezilawa, ilapo sanga nga laze ya mamba de jampa wezi ti mbiyaro. Mbe gendere zanga nyo, Zimbabu ulira. Walo, bosanga mzee ya miaka wezi tinga alia ice cream. Bosanga mzee ya miaka wezi tinga vuka kangali kava na abato. Aba zee weba ti wawa, Zimbabu ulira. Ah, jeba liko nyo. Obulamu. Obulamu bulunji. Sanyo kubanga andimu wade. Obulamu inakamu la chichi. Twasemba nga tata mpadde ebiwandiiko bya wano buli kimu nga naze nti kiri okay. Naate kati nabadde wano jjo ng'ajjayo omukazi ate yali agenda mukyalo amukomezaawo wano mbu agenda mmuzimbira wali. N'ebiwandiiko byeyampa andaganga we eri feke. Bayitira yali amabega ne mukazi we nga tumanyi beekyawa kumbe baagalana kati ebyange byeyampa biri feke. Ebituufu yabiwa omukazi era kati ssaawa zino. Wuuyo amukomezaawo agenda mmuzimbira wali mu kibanja kye naye kati gw'olaba ekyo kiri feke. Mazima ndaita chini fea, ekibanja changi, wana mama wanga akadi, sawa zino batu jao batu gama mutu daya lije tuwali. Mchibanja changi, sima nyi rati bagalo kukula kuhuwali, sima nyi ate rati, sima nyi muzi mchibwa ya mbate tata, ze sima nyi ze nani manyebi ntu tuwabi vako tuwabi mala. Ate sawa zino, abayo, sima nyi, ze mkola chumitaka la chona, wali mwana wana kusara buzazi, sima nyi bichibi chikote chitagela, sagala leta nyombo na
naye atatu kufanga neko lambu simanya ato mwana bichibichi that's why nkuise ojo sorting ensonga zino kwanga gwe yazitanika no nyambako ekintu nakibanga kigena maso abamateka mpiseya tabari ready kunyamba kati nange simanya chakola tatangaza ko kongera naye tanyega kubanga ndi ubu kati za kambuze tugene pole pole banange ono tate bange lilo nalio nabandiwo Ono tata, edele ne banga, abadenga wano nafe, nga tumani, we are in good relations, nga tumani, yabi vako yabi mala. Kumbe, aite yo bali, uya alina lubutu, uya solo oza nimba, uya kati alale, simani na kumala. Soko le kenda lubalua. Soko le mkazi ni sewa liwe, mtosoko you can scan, you can touch ya lo, yabe mbuto. Soko mkazi alina lubutu vya dala siwe. Nangira je chinkomeza omu. Simanyi. Wange wakaba ngambi yonkewo. Katika mbuze, gwenyebo obadenga webanga, nalima nyiti no wavu wani, obadenga. Yari yansindi kamuchare wa mama. Nengira tulabagana. Kakati wakati. Yetakeza mwente mchawa gani? Yari atele okunda bera. Kati atuchache nyesa. Katika mbuze mzei, jeba alikosewa. Jeba alikosewa. Mzei, bino, wachu opole vipe mkuswaza. Ebintu bino siya konsosite bitandise bitandise musimu. Wabula ebintu bino omukyalo twasigala twagalana. Lwakuba nti namuwe ekyapa. Maya namuwa amaka. N'agabiramu ekiseera. N'ate nagenda okulaba ng'ate n'onafunye olubuto. Talina w'abeera bulungi eri owanyina nga takyajayo. Nga naye bamukubaganya nti ajje wadda. Kaakati n'olwekyo. Kwe kusala magezo kulaba nti mokomi yao mumaka gano ge nalimpa deni. Mzee kwa pavo anatuatuga matino no ojao kanye nai? Ye nalinja naenga nai bo manyo mkwano, mkwano mzibu. Nagendo kulaba angasinja kuleka mwana kula ngeiryo. Nendileka buwetyo. Ati engo liyo. Hatu mamufunye sizoru mtu. Mchala umulaa mchala akuzi kuzi. So kwa imirenda le? Njagala, by the, njagala nyo kulaba figi. I'm bringing this because njagala abantu balabe figa mzei jafira. Nyawa kato wuli lango lulubuto is so special kwa ila luono unama kagabano. Iye, kwa ngira na agento njagala kumuzari romana. Njagala kumuzari romana? Olibu ya zala si mwana. Wadda mwana na fetu ino funo wafi. Kate kwa nyako, nzaguwa manyira, nzaguwa isamu amasa. Ona kuja jako jena ya kulese wange, ona sonyiwa. Singa zebia mtebi mkwatako. Na eti nechoku joku manyiri na mchivanja change, sige na chikiriza. Echochoche mbamu manye. Ela wete senetata, mudeo jemuava kuwa wano sige na kukiriza wo. Kakube kufoba kola chi, techige na soboka, tata weko chayo gela. Obele wano kukudiru chi, tunuli ya mama gogoba. Mama, suko mchivu. Mzei. Sako tunulira mchala kwa munga diye na ye. Mutunuli lebo afana. Mchala mwanawa. Na yenga. Kati sawa zino ya gala alagewa. Ati nachusa amo. Yeo lina alimu kage gali ya makade gemu agala. Kati ya gala deyo maka makade. Yee maka gali galimu. Kakati ono. Habede mungana ama pia. Racha abedamu. Garacha abedamu. Gage. Yee maka. Kwa nyinyanyola. Kuna kuli kachiko mecho. Wanjita. Mzee. Mzee mayeni kuya mwani wani. Bwetu wako mekereza. Bwetu wako mekereza. Ama vitu mina tewache tubi wadoli yomwana mwana. Bwetu wabi wamwana mwana. Kati wabi mwja kongani. Kakati ngeira tata. Kupa nzenyino okweso tingo kulapa chikiki enkola. Uli mwana buwana. Mugamba bugamenti kwa kati kiri wachini. Kupa samu wana biwandi hiko. Kuhuliti. Na kati tatu hizo chokole chintu ngecho. Bulijambi ulirabu uli zinga manivali imba. Kati osazeo. Omukazi obukazi, akusingira omusaayi gogo wakere enchano ozaala. Nzongo bene mama, tugende eri mu nju etukube, osigale n'omukazi gwe wajjo. Muzei, okimanyi tuno oli trespassing ku bintu by'omwana, ebintu bino twabikwasa dd'omwana. Ye, twabi mukwasa. Kati gwe ojja obuyinza obugamba okomyawo omukazi mu mawe. Twabikwasa neti twati samu abiwandiiko. Bye bintu biringa ebyasigala bw'ebityo mu bbanga. Ebiwandiiko by'omwana byali fake. Yebi kienkana kye kimu kienkana. Kati awo bali mu fero goli muki. Ono omukazi siina we mutebe. Namugamba deka eriwo ewaabwe nga kimanyite afune n'obubuto. Naye kaakati ogenda okutuuka eri nga bamulaba obubuto mwenyi. Nga yafuna obubuto. Bakanaye nga tebamukkiriza adde gamba nti. Kati nze mbuuza. Mwe mwasigala mwera banono. Twasigalira ddala nga twekuuta. N'omufunyisa olubuto. Mbuuza n'omufunyisa olubuto. Omuntu omulaba siinza. Mbuuza n'omufunyisa olubuto. Mwasigala mwera banono n'omufunyisa olubuto.
Kakati mwanga mwasigala mwera wano mufunyisa olubuto. Ne mufunyisa olubuto. Kati nzanjagala kubuuza muzeyi. Wano lwaki wali okola ekintu eky'obusiru bwekityo? Gwetalaba ntuna okuza okola ebintu bwe bityo. Kintu kikulu nnyo bwe waawo nakikola nayenga. Nagoberera embeera naye ngeira bwe nalindaba ekintu ekijjawo. Bano nali sirina ngeri kyonna gye mbateeka. Kwe kusalawo badde mbazize mu maka gali amaka. Kakati saa zino baza mu maka makade gwe tomanyi nti no bintu byoli omwana omuwala. Enja kuyiiya okulaba engeri gye mbiteekateekamu. N'olumba bakyeyamaani b'ebyalo. N'olumba baani byonna nga bya bulimba ddala ddala ng'okikola omwana gwe wakeera enkya noza. Kati kankubuuze. Saawa zino maama n'akeera n'afa. Sikyogadde God forbid. N'akeera n'afa. Nze muziikawa. Nze mukola nti anti otijjukana ne bali kati ffe tetukyali bali. Naye ate ffe boogoba. Yenze yakeera enkya n'enkola n'emikono gyange. Wuuyo taata onoosonyiwa kino okigamba. Oli muntu mukulu si gwe yandibadde mu bintu byange ng'obikaayanira. Oli muntu mukulu okuze. Ekyakuwasisa omukazi ow'okubiri oyo simayana ow'okubirizaakako. Ng'okimanyi olina obuyinza obumulabirira. Kati gano omulabirira ewalala. Tomupulaningira ku byange. Kwanga ne maama naye wuuno akadde nze sirina kyamukolera omulaga wa musuula okati ze mukolera. Lwaki ontika obuvunaanyizibwa? Omukyalo yamaka ge musindikamu. Maka ga agaluddemu. Agaludde mwani ono? Ye yatakowa bikadde kati atonde. Ewaabwe gy'akulidde ye taluddeyo tugambe. Akuliddeyo okuva obuto. Bamuyosezza akuza asomye. Era still. Kati kiki nnyo? Sitegeera nze ky'ogamba. Ogamba ono aluddeyo kati atonde. Ajjeyo. Nga bwe ndi muzadde. Nze nnyina okukola kyonna kye mba nsobodde. Gw'oli mwana bwana. Taata. Kye nkugamba ky'olina okukola. Taata n'ogwazadde akubira mwana n'ozina. Nagwaza dda kubira mama n'ozi biro badde ngo kimanyi kino yebira nagenda na siri namba nga akagenda okulaba no mwana muwala badde si kimanyi nkolega naye badde kya ne tata bucanga tuva wano nkolega ne badde nungi nes badde simanyi gudde bwagendera mu kulaba mu kyalo kyo yes aw yonna tubira naye okuva ku sawe ntako kutukokela wampa da badde ayitire mu nimiro nga sibimanyi gye basinganyira ira badde sikimanyi kirabirwa ayo mwana mungashi nyumiza kati ono ono kumuleta ono okujja okubalumba okuyingira ono yazza atyo yazze nga sirina kyakkola sobola mukuba sobola kukola ki sirina maanyi mukadde ate ali muvuga ayinza okumusamba nange ne muleka paka neyitumidde mwana wange ono najja ne munyonyola ensonga naye kati olaba ki ezamuyesezza omukyalo oyo akatangamba munzire mu nyumba eri egenda okugwa sisobola kugiddamu ono egenda okugwa gye yabaddamu Mama, lwaki batumenya? Lwaki mutumenya emitima? Waba tasobola mmuzimbira, addeyo ewaabwe gye yavudde. Nze tebanteekako stress zaabwe. Stress nazikoobwa. Ewaabwe gy'omugamba gy'agenda okudda. Yali mbaka abadde mbakadde. Era naba toyinza kubeera mbakadde. Buvunaanyizibwa bwani? Buvunaanyizibwa bwange era kwe kulaba nga mukomeza. Newala nnyo okulaba nga nkutyoboola. Bikoze oli mu baana bo n'abakyalabo. Saagala kukutyoboola. Njagala kukubuuza. Ebintu by'okaayanira okimanyi bya muwalawo? Ebintu bya muwala wange naye kaakati ekiseera kino ebituuse. Ate bigenze kuwona omukyala omupya. Nga bigendayo bitya? Oyo muyita ntya? Gwe nja kuyiiyiza amagezi. Oyo muyita ntya? Oyo muyita ntya? Oyo kasasiro. Wano maama wange mugenda kawulire nowe kasasiro. Gwazaala ani? Wabula tokiddamu. Tokiddamu. Kati maama wo. Nze abazaala tebafaanana nga gwe mbwa gwe. Maama wo takyazaala era nzayinza. Maama wange takyazaala naye nze gwe yazaala ntegeera. Okitegeera? Ntegeera. Nsokufuna oli kutete kinkwata. Obuvunaanyizibwa bwange. Okujja mu maka ga munno. Kiki ekimufuula nnyo special? Kyankolera ate kyamaanyi nnyo okusinga ate ku kyoli. Bannaaye abantu bazibu. Mwala muto. Ogamba gwe yakolera. Nga tosobola kubanga ebigambo byo byogera mu maaso ga muwalawo. Talaba nga muwalawo akuze. Yakuze naye era kati waali era. Ogamba akolera bingi naye essaawa zino ekibanja kyange ky'olimu ky'oyogereramu. Kati akoleddewo kyawo nga muzunga buzunzi muddeno muddeno ssaawa zino oyagala gobansi ate tuzunga ne maama wange maama wange omugobaddemu kintu kitono nnyo kale gwe kwata oyo gw'oyita sweetheart wamugende mweri enkadde kyangu
Yes, you are. I'm going to go to the house. Kati oli ya simu ngare oli ya bali tebamu agala oyo yagala ko oli na yabantu tube mu amagezi mukazi gwe ba mu amagezi wali waneno mukusoka nola benkaya nezali kuline ttaka era still gwe noguba nogaba kankomeo ngola benkaya nezili wano kutaka kachompaleza nga wataina ja kuteka oli mu amagezi omuntu akugambye mulabye enkaya naziri kuttaka wandi kutakuteba wenye mwesonda sonda nga omuntu alina amagezi azimba omuntu naye josinyisa mutwe ole gwe omuntu agakugajeraki wana uwanga talala biwandiko talala nkaya naziriwo yagamba uwoga siaga ogenda mmoja makomo mwagalira ddaluno gwolaba omuntu anzabye okwayagala byamwe tebinkwatako tata nsabye toyina nabyogerera maso toyina byogerera maso gagejo kati nno kati nkubulire amaka gakitibwa nzaka mutaka sasiro ngera makazi mugenda okuddamu nago makaga gakitibwa nzaka nimizo yo kasasiro mwiba uli ya marunji mwe mukulide waba uli ya marunji za sikaya nya kwata mukazi wo mukirire I'm not sure if you're a kid. I'm going to go to the house. Mfuno omukazi oli mulete mmaka. Muze, muze njagala kubuza. Njagala kubuza gwe muze. Na yogera ngango bitanga bya lubala. Nga simenye. Tayamanya ntogana muleta wana kumujira. Okati nno uyu. Tayamanya mbuwarifu na omukazi. Oli muleta wana ate kumuli nya kumutwe. Ata makage. Mwole so nga njagala. Akwatu. Mucha musunga. Afumwe mulo. Okumanya. Okusinzira nga bwe nakugaya nti dayo makagali. Sisobola. Sina kuwe kuli. Okumanya bwa te bayina. Nani na yes today.
no musaje afana na ngapi? Marine chance ogenda ngatata ngatafunyisiza lubuto. Sili nosigala ngo okukuta na ina kufunyisa lubuto. Nanti la nali mwagala nali semu babu binga emwali mugamba. Kati omukwano gwa. Kati na okukuta na ino funa lubuto. Bafulume. Ndi musaje omukwano naye bisanje byo mwana wa mukazi oyo. Ngamna ali nabi matira. Kati omukwano gwa mwana ngaka. Mukwano. Aba muganda mutoyi aba mugutwa nyala kata bitupanta ko kasita mwete samuno mwaya asima bichibichikasita sina we muza tiweli sina we nzita bichaka ebebe naba nemo mujira bwerere amaka muyingira ono mutesa teso kumala wana banga aluwa oyo ekisira kijja kutuuka nje nga bwentereza bwenteka teke bali wengi njo kubateko bali ebyenyo bali Zacha kusaba chintu chimu. Muganda naye otekere tekere. Oba musulamu biyumba byambwa mwaba mani. Oba musulamu wabula otoyi ngo mani. Zasisa bala sulama nge tasa sulama nje mwa. Ikasinza kitu kakuba. Aka kamanyiro toka tuleta. Njamba bulile kitu. Mugumire chintu ekyo kyenaga. Mugumire chintu ekyo kyenabagambi. Seka chinze mama. Musibe mungu, mugende mwakaga mungu. Sasekachi, mama, bana agama musimanyo mwana isiza mchita wa maso. Na eti seza mungu, wate wa chitiba, wate wali achiga. Isiza tata sigena kwa chitiba. Neda, leera sigena kipinga chigambo. Mufulumene mukazi wo. Fe wanone otada. Kwa wauna mama tocha inacho mnyama. Nani game mbo bacho bacho. Waba mkozi. Soba mufu nila mkozi. Mutambula mtu. Mama mwya mbo. Mutuleke mnyama. Mnyama chi. Mnyama bachi. Mbulina kamala ya kaku. Hii baku. Baku buzi zanti chichi. Zosita langa kwa hulu kompa. No gamba tuwali buzivu. Sui baku buzi zanti. Nangi nazara kusi. Hatika wakati buzivu. Tupani. Oya kena kuzana maraika. Kena kuzana chiku. Ono hii mfa kuono. Bagandari na maraika zindu. Fete zitu Kati kutola vanti na mikamba vyo yungira viku suwaza ili mwala wakunze. Vini suwaza na yenga. Ainogu mwagumi ikirita venda venda bagambi. Bade makagali. Fetuwele makagali. Gulu wati kwa mwenda. Wati kwa mwenda mwagali. Mwono nao mwanyo mwono mpia na yelembe ila. Tweza kutuwa la mwini yunga. Kana mwini ya vyo yungira kasa si. Mwini ya vyo yungira. Muza. Mwono mpia inasete meka kwenye tumba. Mwono mpia. Mwono mpia inasete meka kwenye tumba. Bomu kolelela. Wale nyumba waji kolelela ko. Wano. Nasi hapo wao nango msenti sente. Wano namba wale na sana. Sente kama wale sana we. So na wasiye. Na simba kai baba katani mwa kwa kwa tata sa wewe. Tata. Ngoja na yeye ngo mzabi. Tuvenga abantu abakuu. Zazine so ngampulia. Mungu. Wewe wao zinachenja. Zachenja kwa nuko. Na kwa wale kumanya yoga. Ada wale kwa mzee. Abasati kama mani tuno hino. Wacha kama mani tuno kosi. Na kuzan na ngamani kuna mto mukazo ya mchawa. Mumakago no na mumakago abano na chia la yu. Ida bana bana mani bulungi. Kaya ulida. Neba ni neba neba ante. Ida bana mani tuno biyoko na. Ida bana mani tia limu makato dalagi ya tu kamunga biyo. Bama ni gamu. Bama ni tugaange. Bama ni tugaamu walao. Tebama nyinti gamu walao, bama nyinti nino makago. Emiyaka jebakula mbala boli mtu mkulu. Osebele kwezi. Mwalele, oliku bintu ya ngezako kukusa. Rachu mjogo. Rachu mjogo. Rachu mjogo. Nisebane kana kajogo kamweze kakoye. Tata, oli mtu mkulu vamu mize jobu yae. Tata vamu mize jobu yae. Chonkoze, ochinkoze. Nakuso nyuwa gwaso kakuluno sige na kusu. Omwene ya gina na kubeche yu. Rachu tebama nyinti gamu. Racha wabwa wa mkazi te wabagamba tunori kubintu vya mwana oko kwezimbi doko tuteka nisano mwana wabwa Racha mjoga kachori kuzo ukulusanya mama una mkulusanya kati zenko lechi onkubo uolubuto onkubo uolubuto zenko lechi zenda rumufunisa kubayi yomu zadi chaba yugeni akomu zadi nzoka chitiba chema denku mwamu zadi chimpe mungu nange nkuli hizo mkazi mkwanga Nanga kusatana mwanange. Ah. Kulize. Ndiye bintu byokola njulirira nange.
Ebyo kijja kusalwa oluvannyuma kwe. Naye nga bagira bagenda bagira bagenda mu maka agaabwe. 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 Bagira bagenda mu maka agaabwe.
tukuwagalide tukoyeze nkoye bananga akamanyiro kasuse olukazi twali tumanyiwa lugoba ate uyo oli mukufunisa bana batombutu katiza kulaga atya mu bantu mu mikwano jange mboye tata wange mama tunuliro just tunuliro yo mukazi tunuliro mukazi just tunura mukazi we miaka jali mazima go uliro otya oli oli mukomparinga na uyo mwana omwana we weza kujja wa kisoboka mukwano kwa mukwano kwa otwalida yemu mukwano I'm going to go to the house. What you mind? Galua. Kakati kwa wacho ono ebi olimu walao vya yakula unutakula vya kule na nangalozi kati nzee mbade nsu mtunuli derobi kwa wado tunuli doti yao tunuli tenga mbuziza oli kwe nitu vyo vimudia kongani nga mzadi nga mzadi wakula chi baku gaba o mzadi chuku kakata kwa kujia mtu yitu vya kule de Tekitera kubeera ugwo kikola ngani nga muzadde kubanga nagenze n'ekiya nenda banga sina mangu wawe ngenda kuteeka mu kyalo kakati banga kwasi nga nono abagira beera wa muzeyi kwabo bombi ani akupangira ko kufununu kubaluwa kwabo ani akupangira kufununu kati kwa lwacho yagale byawo byo bokoze so mu yosawo Then you call it. Why?
Mutole muzi mbikoye kuba toyina na bukaka funtu olubuto lulwa oliawo tijukana ze bintu bya mwembi ko tijukanye butijukanye tijukani na muli eyo labo ya moja mutiji sanze tapatako gani amakaga ngaze tibikwatako teri kuvau makaka mutale waleta umukazi mu makaga nyo cholozi niza buzza jagalozi lemu bwe twali tukugobye wano obaddenga wa obadde wa mama wa kakati muzei mubadde musisinkana wana ye okulaba ntino musisinkana mufunene mbuta mubadde atuina je tusinkana mubadde muina je musinkana kakati yo je musisinkana je muba musulira ddala musobosomale no kuzalira yo because mubadde te musisinkanira wano olubuto walufunira muno munju mama simwe nalufunira na kakati wabanga oto walufunira munju muno lwacho yagala lukulire muno ngati simwe walufunira nadi saka nze mwana bali ah olungo walufunga ngo walufunire bali ngo wazalo lufunire bali Lwa balongo soko lukulize mungu ya tanzani lukuliza mba Buziza nyabu Buziza Nga wa soko lodufu nile bali to walufu nilawo Epanga lewa malongo limu nwafuna kwa lukuto Nedda Kake kigo muzei Chenja nga lo kubuza Butome ina kwa magezi Mwache banga lyo ono liya mana nga asula mungu yu Teyafuna lukuto ya chua soka kunde bali na lufuna Watia nga siru huu Chuchu Chuchu Kati ndozo lala buona nagira Chuchu ya bulala Kati mbuza, kati watengo tinyuka na olubuto, nga siru luo, oruwaza onuruwati ya soka lufu nila bali, na ata lufu nila munu, munyumba. Mukama watu kuyategeka. Uli dhabi anyumi. Ni watu kuyategeka. Uli dhabi anyumi, ya mukama watu ya kusindika kumwana mtogo watu. Batu kakulu kwema na mchitu. Kati ya na mwana mtogo wale zabani nangi, jaya lufu nila yonina. Mwaga ndanga yuwala. Bati nifeje tutamanya kati nora isongeli wali isele na mufuni ya makagi nga fete tumanyu kwa fete vitu kwata kati hata mujawa nilo kutuma ya kwa hivyo chaga la kuyo ulikama mwje mwje ulida biyangu neba zizaza zintami tayaka la kwele kate tuli kati hata chechi mkustu zomu leti umuete wanu umuete wanu kati shemu saba mgane mwa kwa kwele dara kwa fete vitu kwata ko Mama una akadi. Wewe wanga chini. Mama na rijafana na mama. Atabaji na wewe. Mama chama mukani. Ati ni wami na yego baada ya na yangu siru siru alinde debe. Baba mama na mama wazi. Bangwa na na mama na na kubena wala kutoi. Baba mama na mama wazi. Na mama wazi. Na mama wazi. Zoma ni yokuwe yande sawa na sawa la kumu mane muna. Baba mama siru siru. Baba mama siru siru. Chama mukani baba genda chama genda. Mbuzi njia mtaala kutana njia tisikatera tuarelo mbuzi juu awasa hata mbuzi chi racha mbuzi racha mbuzi racha mbuzi racha mbuzi gumira zebi sekunda piku mira sekunda piku mira nyumba ya mwana wange na gumi na chakula na chato na kwa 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 Kamtuale mnume kate. Asuruwe nga mtoyu. Owa mfumbi. Haa, ngeenda ya wama nini. Nyeo. Uli ya wama nini. Kati ya wakubuza. Luna urubutu lwa mieze meki. Mtoto kwa sokoleke. Soko, toto kweka. Mwama ufudeo na wakakasa nolubutu. Luna urubutu lwa mieze meka. Mtoto kwa zungu gisi urubutu. Njaga laba tuwa puti. Luna urubutu lwa mieze meka. Mieze ena. Luna lwa mieze ena. Mtoto kwa lwa mieze ena bali tibolubeda. Alimba ulinga lwesatu. Muzei. Bera mwegendeleza. Ono genda kusibolu embuto joti sota manjina kumanya ndaba ogenda opajuka na ya abantunga mwemu mutijuka nyone mutomera abasaji abakulu Kwa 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 kwa
I'm going to go to the house. I'm not going to be able to do it. Daba buo fana na weta de mumbera ngoli mwana muto. Luwa chito genda noku la ngoli kwa ya genda na haku becheyo. Mzalebio kugende ibo ilusisi. Na yoyo mwana wa mkazo. Oyo mwana wa mkazo yoyo mwana banga. We mtu usijawa mwana wa msiwufu. Mwana wa mtu nuli. Atyo ya tu sao atu kida kubiange. Mbali vile. Echembi. Obade to ina pulani yeje wa mtera wanti ino. Muli kubiange vye muliko. Kati waneno mbagobi. Oba mugenda sura mnye. Anza sima ni kwa to ina pulani. Mkole yende ya kuzunga wanona wachi. Wanona wali kumuka. Nori na ye. Agenda bugezi. Mwana muto yata demuntalo zaba ntuwa bakulu. Ano muto mkulu kwa buganya na ye ya zara. Daka tibi zini chile wa zara. Mwana muto ya zara. Mwana muto ya zara. Mwana muto ya I'm going to go to the house. Agana na kwele chela urade kwa kwele kwa jimia. Muzei, njaka la kubuza. Hey. Oye, wandi kwa biya wawori, ochikaza nabia chifere. Kuwanga ya bintu biya yampa, tabita gere kaka, sawa zino, vane fulira, ya inori dino, era wadembo kola chona chaya gara na wakubuza. Muzei, oilevi wandi kwa biya wawori kono? Asina abimuwa. Birina, obina. Obina ngani, ochimanyi tuno olimubio olimufere. Ati mufere chitata. Nengo toa uu nye tino kwa jeniaka jubo onabu ufiri de mkome lomanga wakusibie chinja kula vika bubinyo. Ilawe chidi. Katula chitokole bintu vipi. Katikula chitokole bintu vya magezi. Tineche ntuche nako zenze nalabi ya niku ntiche chitufu. Muntu ono kujiranga atula makamu. Nabali nga wajira kata. Na yenga makanga liba uruvanyo wabaja gavu amu. Na yenga unachali makamu. I'm going to go to the house. Era chovola mori kuli ya kulima tino ya zimba ngate ya zimba. Na eteri yo musaje ya liu ya zimba. Nga ya gule motoka, nga ino buongo. Asobolo kubanga ya galo mkazo msiru nga ugu.
Era mwaba nonye simanyi njagala musajja yazimba nga avuge motoka. Soka yabuzo gwo ino bwongo kuseza. Tari musajja inebyo nga yaga asobola chovola basobola ogenda no muwala mwebe muvu masimanyi bankuba cheyo. Simanyi baba mukomba boxi. Mukomba boxi aba ina pulani nga yaina cheye koleddewo nga ino buzigo bwe. Businga gwe yemyusa. Eye Yerusa, eye akera kumacho kusige mimwa. Nenga toina pulani omusajja ina bwongo tasobola agenda nawe. Wachili agenda noli gwe gumuita mukomba boxi. Katugu wetu nulile, pulani eno yonna yonna. Banga letu wada tuva wano, tu ina nacho pulani nga mubu ongobu. Olio mwano mutaku gandhi, ya bada pulani ngegeri jebabira unabazandi na yegu oli wano. Gwado pulani nga chachukuya, kufuna rubuto. Obado pulani nga kuhiga stairo, kukuma sama, obuchi mubulili, olabengu omatiza mzei. Zo hado pulani ngo kulaba ntino katika somo butabo kandawe fili kandawe mkodi ya mwomu kwa mwakizo mzee ya mwakizo abadaa nkole debo ronje ila kwa kwa nabi kanta katika wazo mwakizo kulaba na mwole ita mwakamu nga mwolaba vintu vya nkole la nga vya mwole mbe kwa hivyo ulele vintu vya yoke olinga nivyo yako la chichi abu chedi na yako ulele mwakizo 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 achali kumulembe kumuguli wauli ya kinawo wamulembe kati kumulembe si wamulembe kwa wauli ya byayogera oka ditse byayogera omulembe okugwe gwangi ha wama mugwe gwangi mweto gende kumulembe okugwe sikugo ate kumulembe ku ruddo lwenu ate go gugo gwa to kya ina omulembe ku ono bo gugo we chacha ina omulembe nae kasta ya zara senda kuzimba ati go siga de kasta na kuzimba mole ya mara ya zimba na kuzimba akuma makao makagani amakaka mwana wewe muzimi na kumaga amakande gari amakande soko linde ngana kaita kumachane ngamba ngenda kuleta mami wange wanotubere wano ogena muteka ngana kaita kumachane ngamba omwami wange ja tugana babera mugana makane mama ogena muteka ate tasho kale bintu bya tsiru tsiru agasika mami kana ogena okola wano bichi lyoko lutali mwo osukuru isa banya ya musasi kwa mzee kwa kubuza na chini ya chibanja ni abanda chikolera mzee ke yako wali echi chibanja faba bade kachina kwa ngenze ngachuchikolera kwa tumani bidi byako byako ale tuganze obuli la leso muchala mbayagala muzimbira wali maka ku chibanja change ngakwakolera ebi kaje ngatanga muzimbira ngo muchalo na aliyabira ngabera muno manyiri mwachuli ndo zauli la kama ngabela wana mumuno manyiri mwachuli ngeri wazima akamalira apa echukula ngecho muntu mukulu kutabana makresi era na zendaba kuli dentyo yono mchala gana makaja gapa mafu na makaga ni ate era nawe choyo ge ate amakaga gagendo kuna siku chibanja change siku chibanja change gano mufunire chibanja echiche kubanya wali wa sisi gagala oku wanga gali makaga mama na ya zale uwe ne wali wansi sibagala kenjo gede siki chama gali ama kusika wani kiuliriza katiliza siina vya mpuliriza kusente zange wankoya na kowa zena kowa siina vya mpuliriza siina vya mpuliriza anikwe nyawu nyawu otese tese diyo kufamu makagawali omami wasali na wake omami wasali na wake yenanyini makagani ya kukamba yenanyini makagani botu wako matu wako matutia na kwa maa ntege denti gamu walao katine deni nechibachi nzene nesala wera kumaunga nesala kumaunga ani nga mchala mto kati bwani oni ani okugamba mbalibe itaga omukozi mu makaga siri mukozi ozenga ozenga ni mu makaga we because bote banda kuitako omami kasampi to bavote bampise nanga chibwe uno busiru bana ale musiru wana bachi watagera nsa makasi gani siga mami kwa ya kutola bantu no kachatera no komao Nenze ndoza mula kama na meita basile kuini. Basile kuini. Katiku olaba olaba ukwa chitufu mbande wa mwe. Mbande wa fere. Ewa mwa mbande tiba kuwa mere. Ngatiru waji. Katiku olaba ukwa gede goti. Echite geza muzei ndozo olaba. Katiku olaba ukwa mbande wa mwe chichi mbande chukunyua mwe chiti. Nila lukutu wa mwe. Mbera mbi. Katiku we kuwa kukubali mbera mbi. Embere wa mwe mbi. Si mbi. Mbi chovula wakati wewe kuba ku muzei. Because unaoza muzei ya inaoko kusente. Na yako wenyine nyine embera mbi.
abazeyi boyo bampitanga bamukengeriya banne bamukijjanya waka bani mama wenga tamwanga mukoya anga yagala ngarwa kitabya bazende bakukowa batya nanti ngabagala dda wabanga balabo olubuto nenge tebajja mujanja tebajja kolaji kakati nzi naye kwe kumugamba jjenge olubuto okwona wabala wala kunati nyumba wanji wanaenda wanaganja yaati era kati kwe kumuleta wano makagano nanti gagago ga amakagano majja gago anasani wachi kubuza gago si gange naye kati nga twalanga era gange kati mukodero chi mukonga chi Kati sanga tidotuwa eh etuki disambu amakaga neno ka nze biwani kobiri manyaga nze siku gana kwa na mtu yena ngoya gadiso echo ki gobango labanga kichija mu miyaka ge chili fine ochitegera naye chengendo kugamba chili chimu ono mwana mwana mu buddo obutali na even incha olwalero munonyeze wo muteka munonyeze wo muteka si mu nyumbero Era nga bwe nakugamba okuva mu ntandikwa olunaku lw'oli kwata ku bintu by'oli omwana omuwala saagala okyejjuse oli wadde mukola ki omanyi gakuweebwa munno kati gwemyaka gyoyoa gakyakuweebwa gakyampeebwa ati kaikyoyogedde ekiwkyoyogedde omukulu ono kyayogedde luli bwe nayogera nga wadizeemu n'okola ekintu kyekimu Mukwano gwe kati mukwano kinawe ku myaka jo jano ochanonya mukwano chikachi mukwano ku myaka jo jano mukwano nga kukwanye ku mutwa yaje yoyo ari kubana abatawa zimara taina bagesi ndoza yaduka na musomero mukwano gulinga tsana kwanyo mukazi ombukinje saizi bera mwa magesi we singa bintu byakola bintu byadia kunayo yo mwana omuntu Babana wafaba ni mikoza at least na yate guwa bikola chineu mnisa Na isi na ina mwana mtoya alikiri Mwana mtoya alikiri joku yofumba Oya kubarako sente chobara bakaratu seina Ela inakwesi bakugwe Na wakubaya kaya chumanya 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 Mwana mtoya chumanya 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 Bane siya baku wakubanda Mwe basaje leno mbiyaro mwe mwakalaba Neba no banesi baloba baruanye ntalo batabude mubibuga batomedde tomedde da zezine moto kazi tomedde tomedde danga zijudde binubule kati mwasanga muzeyi ngagwe ajja kufira ko lwansonga labanga asanze fala ajja kufira ko goli wono mbusima nyimukwano umwana ndago mukwano mwana wabandi bano baruanye ntalo baruanye ntalo bano bolaba noro butoto wekanga nga sirubu ajenda kukozesa akuchayise famira yo akomekerezenga akubye akuchawe kati wewe umuni kati wana wana wayambade chijampo baye yachikuwadde oba yachironze yo muba chabade cha boyfriend na achikuleta kati goloza oyino omukwano mungi nyo andete dene chijampa kati sabo wayambala jampa nga nawo yambala jampa omanyi mini ya jampa Bote mwa wajio yambala. Bote mwa wajio yambala. Nina kuambala nga kuendemi. Sente zi nchusa chusa ni nyambala. Kato ina nyingi nyo. Zizoba za mwalao. Sente. Enchi. Sente. Sente. Zizoba za mwalao. Sente zi nyine za nina uine. Kwa yambale jampa. Katinawe kwa yambale jampa. Mujye kutumtambu nina mwalembe go. Agenda kutomeza. Rachi wa samu grade ya tali hivyo. Hayo grade yangu. Grade yo. Grade yo nakamu. Grade yo nakamu sabara na kuelisa. Si yo. Sentezo. Kachirachi mwini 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 mwini. Waziba nga sentezo. Zila gamu bikola. Tozikola ya tozila gamu bikola. Tana sibi ntubi ya kuogela ni ntubi ya kukola. Kwa hindi la klas inga tuji. Kati wabanga klas. Fani watu. Kati mugendeli ya klas yo. Oba muzimba mwinyonyo. Oba muzimba. Fe klas yo te kukata. Oba nakawa ya Twala mugugu gwa mutu alembe mbi twa tutika migugu jita twala no musala bwa gwa fe gwa gwa kati babanga gwa sasa wa tikomusala bwa mulala gwa kaembeza
nkwagayiride tujja kutuula tujja kuteseganya namwe tujja kutuula nani nasi kyakyo tujja kudda mututese si kyatesa nawe kyakwawe Ensobi ya nitwali tumanyi kutigolo. Mune elaja semu mto.
Owangu wala gawo. Nyeo. Bawo akunonyeze wakuteka. Wanzimbira nganginda, nyi wabata ndabanga. Gwakati ba kuzimbira go wazimba wa. Gwo ineni yakemeka. Gwo labo oli yazimba kunyaka je gulo achitonda zimba ko. Gwo wekolede chi. Oje kunga mambo wagula nika. Gwo choso kodo kwekolera munsi muno kwegulira nika. Cheche becho so kodo kwekolera munsi. Kwegulira nika. Is it the brightest thing to choose over the corner? What to know the Miaka Jogavanga, so of Ganana, which you now go consenting with a move. So, Mammy, you and I are done by the other people. But all my own funeral in any academic. Or Mazana Bangach. And Yaka, you were a Mumiaka, you're not enough for the money, but don't call I'm a guest. Ajya kugira cyariera wa. Ewani. Ewani. Agaruka. Ndasoroka cyeje. Ngabwe tuye ngabwe yiye. Ya kudaningira kacho kideka kubagena na suba barware. Eh nari ntanda. Tagana jisu la. Ndiyama kama. Tagana jisu. Muzeyi, muzeyi. Amuzeyi puliriza. Muzeyi puliriza. Muzeyi puliriza. Muzeyi. Muzeyi. Eh muzeyi puliriza. Ebigambo byange sibiruma. Eh. Sagala wafuna kuzibu nao. Era njagala nkuwe chitiba. Nga buwe nkugambi. Oli mwana wu, ato oli mwa chana wu. Sagala wukutio bole. Ompulida. Ompulida. Nenyebu onakole vipe vye chito. Oja kunga kukutio bole. Nkugambi ya chitu chimu. Ono mkazi woto msuza wano. Ate to msuza mumakagamu chalo. Amakade, because amakade goli. Noli asula wano wa mwala wu. Tasula wano mbu uwe. Oli mchala wu, asura wanu wa mwala wu. Wanu mwe, musula mungu ya mwala wa mwe. Era wa demo kera kumacha mwembi. Na mafumula ne muda mumakaga mwe. Angani yele manga, wanu wa mwala wu. So ono mchala toso wala mutekeri, lwasonge nju ya mchala uli. Toso wala mleka wano, lwasonge nju makaga mwala wu. Yeto vera. Katingo msajja, nga wasungaba wasolo kuhia. Nova wano nokukuta nogenda mukazigo jo waliwo jo amusanganga nojja mu empale bwobo yiya omufuniro wokubera wali anti wali obwongo bwakoze sanga kibanja wali buzi ngugambye sina ku kibanja chobi ekintu chomanyi tunono yateka ko sendeze si kicho obwongo bwakoze sanga okukukuta okulaba ntino mukyala wotamanya na muwalawo ntino ogenze wono n'okukuta n'otuko mu finisolubuto bw'oba okoze sakati okuyiya okufunira ono wabeera okutandika ne leero mpulira era tuli mu budde bwo wandibadde watandise dda okufumba omutwe wandibadde watandise dda ebyo byonyiganyiga eryo eriiso eryo eryo lwaki okankana eryo eriiso lyafa lyafa likyanga osobola okulaba ng'osobola okulaba olw'otulo mulungi Bwebanga liyafo wacho solo ngoso wala okulaba ono mudiro mulungi kati bwebanga liso liyafo kaka sotya tino mulungi omulaba otya mulaba obwo eliso liyafo omulaba otya ate gonna gafa ene dalira ma choka watege lyo lyeri edamuli kulimba na kizimu tata te kitela kuba bwe kitu kwa gamba golinga gunju ola bisaliso limu bwoti eh olinga gunju Muzei, chesa zao checho. Tukiriziganyiza? Mbiwira. Mbuziza tukiriziganyiza. Tukiriziganyiza. Program zuri amazima. Ani tugenda genda walinde ku kibanja. Tulabenga tekuli trespass. Siwe kiri? Program zuri amazima katugenda wali ku kibanja. Gwe muzei ne mugolewo muteketeke wo muteka. Muulide bannange? Tuulide. Tukiriziganyiza nono muzei.
Muzei sagala kuddamu kulaba ntuno malira bantu budde. Kujja wano mu nsonga zaake. Sijja kuddamu kola kintu ekyo. Kubagwe kasitosala wona ayike mendera. Bwana sala olwa chatu watu bado chivude kubanga kisa ocho gerera. Aka tingenda kisa mu kola sio. Katugenda wa mawali kuku. Njala na just kulaba ko kubachi banja chichalo. Nayo njagala ngende ka kakasinza. Muchitegede. Ya. Program zula mazima katugenda katini nyo katugenda kwano kuchibanja chono mwana deno vanima program tujigale. Tovako katini nyo then program tujigale. Chalo maru kakandu kia nemuta skwala Derek. Let's go there. My advice would be nze kulaba okwani nti muzeyi omulaba however much ensobi ye yaliwo naye akulaga nti nakyayagala okubeera mu famire nze mbadde muzeyi nze kyembadde nkusaba kiri kimu ono omwana ebifo ky'okuwoza nti nokyowa mwagala bannange munoonyeyo jessica mumukompensate agenda atandika obulamu. Okay, program zula mazima. Ndoza tula abo mwana muwala twala bano olusuku kati ndoza mula babwe balimye. Olusuku tata lwayagala okola ki? Ombo okuzimbira mwana muwala. Okulaga no tata yabadde mu katete kanyanyo. Ya, yabadde zino brokers an. Za muzeyi. Zize yabadde. Etegeza za ali mukuba mbo ayagala zimbira mugole. Tegeza yali akiteka teka dda. Ngafete tumanyi. Kati bina bitoka byo byamwe. Pake eri. Bina byo ya kati byayagala okutema atemao azimbira mukazi. Kaga ma bloka yalagize ayagala kujawo lino lusuku azimbira omukazi naye mambi woba ndoza muna babananga bana bawala njagala nnyo mwamwe mwige webale ku mwebale ku mama mwebale kubera balimi mulimye pake kitegere bito lusuku lulabika bulungi so ekibanja kino muzeyi takiina ku buyinza takiina ko era muzeyi bwageza ko chikwatako at least nze mumpite mukitegede so ne zino bloka zo nazo naye abadenga zikube Okay, program zula mazima wano kuchana ya fayazula mazima express. At least njagade kulaba kuchibanja because mbade sovala agenda nga sichira vye ko. You can pan around bandi ya bantu bano bagezeza kwa kolo mlimu kwa amani. That's why I like hardworking girls. Kati ndozo sovala okulaba nja ulo wakatu omu walo ono noli gubagalo ukuwasa. Kati oligo gubagalo ukuwasa yoyo gosa nga ngali kuba nonyambo njagala musaje ya zimba nga inane moto kavuga. Atoli oja kusanga bambi mwana watu nga. So that's the difference. That's the difference. Otherwise, Mbanduma Rukakande, the unbogable guy that your mama on the back to Adenam Tesokola Derek Abantu. Mwana mwenda, hababa deko mba sivu de. Until next time, I sign out. Bye bye for now.